Yohana Batista Sebayiga. Atukulembeddemu mu kitambiro ekikulu eky'okwebaza enkya ya leero. Mukadde waffe Vika Jenu w'essaza lya Masaka. Bassebo abasaserdoti abugiriza omutambizi omukulu. Bannaddiini abasajja n'abakazi. Abekitiibwa abugiriza Katikkiro. Bamemba b'olukiiko abayanjuddwa. Abamasaza Pookino abanjudde bulungi. Baganda bange ne bannyinaze ababaka ba Parliament abatindize okuva ebweya n'ebweya. Mwannyinaze Esther Awuli avudde Zombo. Bakomishonazi mugyeko wano bwe tukola era bwe tulabirira ababaka ba Parliament ne Parliament yonna. Can I ask you kindly to join me in a minute? Abataka bannabuddu bassebo ne bannyabo, gye muli? Gye muli? Muli banywevu? Mwebale. Ngenda kuyita mbufunze kubanga obwenkya bwa dda. Munegatteko mu ngeri y'enkizo. Twanirize jjajjange Omutaka Nsamba. Ne bajjajjaffe bonna abataka b'obusolya abali wano ku mukolo guno ogw'ebyafaayo. Abakyala bana ababiri n'omwami ono fe tulabirira ababaka 155 n'abakozi abasukka 8 mu Parliament. Twegattibwako Ssaabaminisita. Etwegattibwako minisita w'ebyensimbi, etwegattibwako ne basipiika ababiri gye bayita commission. Eky'okubeera commission, leader of opposition mu Parliament. Eky'okubeera commissioner mukirabanga mulimu gwa naggwano kubanga commission erabirira ekitongole eky'okubiri mu bukulu mu ggwanga ekikola amateeka. I'd like to welcome you, my friends, with whom we do an arduous duty to take care of our obligation in Parliament. I know you've been going through a rough time. I want to appreciate you for your resilience. I want to appreciate you for your understanding. I want to thank you for remaining firm as the leaders you are. Thank you. I'll ask one of you, Esther, speak in a minute and greet the people of Masaka on behalf of the rest of you and then take leave. You. Esther Avazombo, Nayewa Yagiro Luganda, Nengera Gera, Ojakuro Gera Wano. Mpuga Hoye. Mpuga Hoye. Nao oluyimba kademu. Oluyimba DJ Ako DJ Kaleke. Honorable, I want to take this opportunity to thank you for this day. Webale nyo otwanirize Masaka. Nze ndi mwana we Zombo, Northern Uganda. Ne leero ndi wane Masaka kuba tuzze okubeererawo mukwano gwaffe nnyo, ate taata waffe, siniya waffe, Mpuga kyayogera mu Parliament kiba kyekyo. Kati bw'abagamba nti teyabba, teyabba, byebyo byennyini bye bituleetera obuzibu. Kubanga abakulu baffe tubayisizzaamu amaaso. N'Empuuga weebale nnyo otulabirira, otuyigiriza n'okubeera eky'okulaba ebyakko. Thank you so much, Honorable Mpuuga. Thank you.
Introduce yourself, please. Tweyanziza nyo. Banange, abakulembeze bedini, na bebitibwa mwena abali wano. Amanya gange ngawe bayogedde dda nze akampulira prosi mbabazi ndi woman MP wa babantu abeerubanda district ekigezi nengo oluganda ndumanyidde ddala ate nduwulirira ddala bannange munzikirize mbeebaze olw'omukulembeze omulungi Matthias Mpuuga. Bannange nze ndi mu kisanja kyange kyakubiri bwe twatuuka mu palamenti ne tusanga abasajja nze natuula ne Honorable Mpuuga ku kakiigo ka Ligo ne tulaba abasajja abalina amagezi ne tulaba ba Honorable Segona bannange ne tubeegomba mwe baani okutta obuntu wammwe mu myaka esatu nga tannakula mwabaaki naye waliwo yambuuziza nabadde ewaffe omuntu n'ambuuza temukitwala bubi naye yambuuziza n'agamba abaganda baabaaki ajja gwe batta ajja gwe batta nga ffe tusonga mbere bannange ngenda kwogerako ekigambo kimu nze nali mu palamenti ewedde nga tuyina leader of opposition omukyala bamuyitanga Winnie Kiiza buli omu yamumanya Winnie Kiiza era aba opposition bwe balaba ng'atutumuse nga buli omu alaba ayani ledi ne bakuba ku mutwe ne batuleetera omulala nali mpita mu korido za palamenti minisita omu n'agamba bannange nze kati nsobola okwebaka kubanga omukazi oyo yali mukambwe nnyo ono gwe baatuleetedde akiri akiri tuneebakako tufuna Mpuuga ng'ekintu akitandisa atukumyeko omuliro ne bagamba ku Mpuuga yabye ffe twali tutya n'okutunulira ku Mpuuga nga ze oluzungu olwo lwe yayogeranga lwabanga lungi nnyo my friend ng'olina okusooka okunoonya dictionary ky'oba olaba abalumu balwebuuza naye ffe tukibalekedde bulajja gwe mukuba ku mutwe bulajja gwe mukuba ku mutwe nga ffe tugenda mukama abankuumire abantu b'e Masaka mwena tusooke tukubire Katonda engalo ez'amaanyi nze mundikirize endogere olusoga nva Busoga ate ndidiwa ne Musaka we mwasoka koba nti abasoga tutegeerera ku myaka 45 aye olwaleero ndidye kubakomera amazima meereere mbaire mu NRM akaseera kawanvu aye ng'ekibiina ky'NRM omuntu gwe kisinga kutya ni Matthias Mpuuga oyo nga niwe mba mu miitingi omuntu gwe mweraliikirira oyo okwogera oluzungu ayogera oti kyalaane okwogera ebintu ayogera yatiisa palamenti yona yona yakangana abantu ab'e Masaka ndikwenda kubakobera timuve okwo ku Matthias Mpuuga olwaleero bagiire baayogera ebintu Mpuuga yayiba Mpuuga yabba ebajeti ndala eyo neyagabira ba sipiika motoka demwabonene buli yayali sipiika nga n'okulini pulezidenti wange pulezidenti Museveni yeena yafuna emotoka okwo ku bajeti ndala eyo ku bajeti ndala eyo neyagabira abantu bonabona ba prime minister bani ex grasha bonabona baafuna era bajeti eyo nikyebakozesa okugabira buli muntu akasiimo abayire mu gavumenti Edward Kiwanuka Sikaya Sekandi eyali vice president avira kumpi wano abasinga mwena mwena mumwidi bamuwa akasiimo bonabona prime minister afuna akasiimo imwe ab'e Masaka nga tuli mu multiparty wema wa Mpuuga milioni 5 nga balema twaire obuwumbi n'obuwumbi n'ekisinga bubi anti abaloga mwatafite nakomoto yabo tufitina ya Busoga ate nga muli baganda nimwe mutwegerese ekyokukola mwabaki ab'e Masaka tujja kwira wano twongere okwogera twongere okubakolera amazima
HNDD echiruma abantu bafutu soldier luzungu lwampuga tweyanziza ino bukama abawo omukisa Solomon Serwanyi na maina gange member wa parliament owa bukoli central mpuga yongera okwogera oluzungu kibalume kibalume kibabi omutwe bagwewo ojja kusigala ng'owangula mu linnya lya Katonda. Mukubire abakulu abo mu ngalo okutindiga olugendo ku lwaffe ffenna. Era olwaleero oluzungu sijja kulwogera kunyiiza bantu. Seggona lwe yayogedde lungi sijja kulwongerako. Bakadde baffe banaddiini n'ekiti bakatikkiro munsaasire akadde katuyiseeko ne mwe balitugumiikiriza. Ngenda kunyiika ebyayi mu nsuwa. Ono ye mukyala wange Maria Mpuuga Nabbanja, muzzukulu wa Kayita, maama wa Lyawo Gertrude Nsamba na Nnyonjo. Maama jangu maaso wano bakulabeko. Bakulu bange we bali ne bato bange ibiri wano maaso maama maaso ga Katikkiro. Njagala bannabuddu bano bakulabeko. Wekisiba Katikkiro, ffene ebuddu tukimanyi bulungi nti amagezi gava ku kika. Bwe mbanyiramu ku magezi nagajja wansamba. Naye okutegeera kuva bukojja maama wange yampa okutegeera. Maama njagadde abantu bano bakulabe kubanga omukono guno gwakwebaza. Bakwebaze nga bakubira mu ngalo kubanga abaana bo abawa obudde. Ye mumulaba oyinza okugamba nti nze muddako. Bakadde bange, muto wange Seggona Kalya Maggwa yajuliza nnyo ebitabo bitukuvu. Bye mbadde ngenda okujuliza sigenda kukikola. Kanjuliza ekimu kyokka ekya Yohana mutwe 15 olunyiriro 19. Bw'okkiriza obuvunaanyizibwa bonna bonna mu nsi tuzayadde okuuma ku luzima gwe kalinda luzzi. Oba okkiriza okulinyizibwa, okuvumibwa, okutyoboolwa, okufuna abakwakanya okuva mu buli nsonda n'okutyoboolebwa. Ndowooza kye nnakola okukkiriza obuvunaanyizibwa ebyo nalina okubitegeera. N'olwekyo mbikkiriza. Mu nsi muno mu dakiika 3 nyezi eddako ngenda babuulira bubuulizi byenjize mu bbanga lya myaka ng'esatu ena. Ekisooka, kyangu okubeera omusanyufu mu nsi ne si kya bulijjo okubeera omwangu wakati mu kusoomoozebwa. Mu bulamu tewali musango oba kibi okubeera omuntu bulamu n'okusonyiwa abakusobeza newankubadde nga bakikozesa ffujjo n'okumalako ekitiibwa. Newankubadde obeera kapere okuddamu okubeesiga ennyo. Owekitiibwa s'omukadde wange Munsonyoli Ssebayigga, obubaka bw'otuwadde mu kitambiro bunnyikidde era otwebalize Ssaabasumba eyakusindise ebukiikaddyo bwa Lwera otuseeko obubaka obwo. Tubufunye bulungi. Webale tubuulira, webale tuyigiriza. Nfunye okuyiga nga kwalubeerera mu kaseera kano nti ebintu bingi ng'otambula mu nsi tebeera mikono gyo era ebimu bitatotegedde era nti mu ntabaalo z'ensi
musubire mu okumenyeka emitima era n'okuluma obujiji era njize nti wakati mu bantu ababi waliwo abantu Katonda be yawa omukwano obwa sseruganda obwannyinaomu n'okufaayo ku bwa sseruganda obwo bano be bantu abakuwa entandikwa era abakukula ettaala mu bisoboka enkya na leero mwebala omukwano gwe mundaze olwaleero era ntegedde nti mu nsi bw'ofuna ekisiikirize ky'abantu abalungi omanya nti enkuba newankubadde erimu eggulu eribwatuka n'eraddu bwemala okukya ate eggulu liraala n'enjuba neevaayo era njize nti olugambo n'ebigambo biyinza okuleeta obukyayi n'okwetamwa njagala era njize ntola mulanga muntu oba abantu olw'ebigambo by'owuli obuwulizi mu nsi olina okubeera omukalabakalaba n'otwala akaseera neweetegereza era neweewoleza wekka n'osalawo bw'obeera nga ggwe alina omutwe gwe baseerako obulo nasobola kuwuguka n'omanya nti gujja kujja gwewo ebiwundu oba oli mu kabi emirundi mingi ojja kuzuula nti oyagala ennyo omanye ebifa ku balala nga ddala oyagala ennyo omanye ebifa ku balala era gw'olina okwewala emirundi egimu n'olwekyo okuva na leero okugenda mu maaso nja kufaayo ennyo okulaba ebyo abantu bye bakola okusinga ebyo bye bawogera nga nnoonya okukolagana nabo nakino nkiyize nti buli bwogezaako okwonoona erinnya ly'omuntu ng'okozesa effutwa effubitizi enge n'okweyagaliza oba weewoza ebbanja era ebbanja eryo bepponga Katonda akubiseeko akakasubi oyinza otusasuliramu amagoba nakino nkiyize omuntu bw'omuwa omwagaanya n'ayogera ebigendererwa bye ebituufu obitegeera era abantu beebuuza lwaki soogera nnyo oba oyogera amazima toyogera nnyo amazima gategeereka mangu alina kyayisaawo ng'apalapalanya abaye alina okwogera emirundi mingi ategeerekeke oluusi obeera oyagala abantu abakuyisa obubi oba yeddoozi yeemu naye nga si kyekikula kyo nze siwoolera ggwanga okwolera eggwanga nkulekera Katonda mu nsonyooli ng'atandika ekitambiro yayogedde ku bantu abaali bagamba nti lwaki mpuuga ateeka okusaba nze wano wemmanyi simanyi wa nakayima era ebisinga sibimanyi simanyi wa nabuzaana n'okukwataakwata banyolo nze mmanyi wano simanyi na wa mukasa mange tantwalangayo era kyekindeese wano okwebaza Katonda okumpa obukuumi nanjazikayo n'amagezi agasobola okukulembera bannange ne batebenkera bwe nadda ebbali mu bukulembeze nooza muwulira entubiro bwemira abali ku lubalama sisobola butyebaza Katonda eyanjazika ku magezi ago kubanga bw'agagala okuganona agatwala nga bwe yakola Kabaka Nabukadineza nga yeegulumiza nga yeeteeka ku nnamulondo gy'atalina nga ye alagira abantu bamuwa amakula asooka abalabe n'amuggyako amagezi g'omuntu n'amuwa ag'ensolo n'amera ebyoya n'atandika okulya omuddo nga akabuzi oba akaseera boku ttale ekirala kyenjize bw'obeera ne munno oba ne banno nga tebafaayo
kutwamirikisigibwa omanya nti bulijjo si banno balabe naye tebafunanga budde naye nanyongedde okutegeera olwaleero nti ekitiibwa ky'omuntu katonda yakikuuma kizibu okubikako ettaka bwe muzze mu bungi bwe muti ne mugamba nti oyo omwana waffe mutabani wa nsamba tumutegeera ekirala kyenkize nti wootegeera omuntu nti akuze kwe kuba nti aba n'amaanyi n'obusobozi okukola ebyambyone n'atabikola n'asalawo okukola ekituufu omuntu ng'ayina amaanyi ng'ayina entebe ng'ayina omuzindaalo n'abikozesa bulungi mwe mubalizanko katonda nti katonda yamuwogonomulako ekirabo ky'amaanyi era nkize nti bw'oba ozimba weegendereza ne gw'ozimba naye anti bangi bw'omujja wabi mu musingi awali okuluma obuyigi ng'olwo afuna abamaliriza nabo abatalina nabyafaayo byekyo kye muzimba ekyo nakyo nkiyize era nkize nti abantu kyangu nnyo okukwagala ng'akasana kaaka wakati mumuyaga mwotegeerera mikwano gyo ddala mwebale ebikubeera mikwano gyange bwoya era njize nti omu tetulina kunyiiga nnyo nga tufunye emitawaana mu bulamu bwaffe ebizibu bituyamba okufuna omwagaanya okwongera okwetegereza ebyo bye tuba tutawabudde tukkirize nti waliwo abantu abamu abalinze ogwe waliwo abalinze obiveeko abalala balinde weetamemwe waliwo n'abalowooza nti ebyo obirese njagala kutegeeza nti bano bajja kulinda nnyo sigenda kwetamwa sigenda bivaako era sigenda kukoowa era mu kaseera kano buli kintu kyonna kye nali ntya kimaze okuntuukako era nkiyiseemu kati nkyatyaki maze okwota omuliro omukka ogubalagala abantu ab'enkwe amalindirizi enkwe zenge empayipayi era mukama tusaanidde okumibaza olwaliro kubanga nabyombera bye bakadde bange naddala mikwano gyange abali mu bukulembeze buno ow'ebyobufuzi kyenjala obagamba mbufunze olwaleero nga mbagambye ku byenjize kino kye kiseera amaanyi gaffe amagezi gaffe obumanyirivu bwaffe okwewaayo kwaffe na byonna bye tukkirizaamu okubiteeka awamu tunyweze obumu tuddemu tutambule tuzzeeyo essuubi ly'abantu baffe bw'olaba omuntu tateeka maanyi ku byakola ng'agateeka ku byalowooza nti tokoze manya nti oyo omulabe ennaku zino obulamu bwange bweyongedde okubeera obutangaavu era gye ndaga ndabayo bwe nayagala okubeera omuntu mulamu ekyo nakibeera ekibuuzo nti kyangasa ekyo kikyo nange ebyo byonna bwe nagezaako okubibeera byandeetera ejjoogo okutyoboolwa n'okujolongebwa kaakano ndi mukambwemu naye ndi mutegeeva ekimala sigenda kufootooka wabula nja kusigala nga ndi muntu mulamu era afaayo ku buli ebineetoolodde kubanga eyo ennono yange teri agenda kuddamu kunsiiga ttoomi teri agenda kunkonjera n'asigala ng'akunnumba bukunnumbi nga simwanjudde eri bantu oba eri katonda tuli mu biseera ng'abantu abagezi bateereddwa mu mbeera ey'okutya n'okusirika kubanga batya nti abo ababagezi amasaamusaamu n'ababafaanana bajja kutya ng'abagezi boogera ne baleka ne beetaaya
Chicheche tede abantu katuna bia wama gezi okwefu ndikila. Nimekire chisawi abama geza ama samsam okuta tane guanga lino. Esise mwe gomba. Mwagara nyogenda mu Amerika, mwagara nyogenda Canada. Esise mwe gomba. They go for their best lead them. Enja ulediwo, ndibakanya kubikirizibwa, nebitakirizibwa. Okutia, okwevera, okwemotia. Kwabo katonda byazika amagezi. Bwagaddukiranga n'agongera abakozesa mwenenyanga mweka. Ensi yeetaaga buli alina obuvunaanyizibwa okwewaayo n'okwevaamu. Sigamba bantu ba kibiina kimu oba ddiini emu oba ggwanga limu. Ne buli munnayuganda awulira nti alina ekkatala ery'okukola ku nsi eno. Era abantu benyogeddeko waggulu, mawanga, madini, si bulabe ery'eggwanga lino. Naye enjawulo ezo bemu ku birabo Katonda yawa ensi yaffe, tusaanye tubikozese. Tuweereze ebitonde bye mu bwenkanya. Ekimu ku binsanyudde olunaku lwaleero bakadde bange, kwe kulaba mikwano gyaffe naddala mu bibiina eby'enjawulo, ababaka babanjuddemu abawulidde. Abava mu NRM ne baladesi we bali, abava mu FDC, President wa Jema wali wano. Kikulu nnyo okubanga we muli bano. Abantu bano bo si balabe baffe wabula bannaffe. Naye mu minolo eyatukwasibwa buli omu asiga mu nsigo ye. Kuba ekifaananyi ng'ekisaawe kino nnimiro. Muba muli awo nga bagamba mugende musige. Ow'entungo n'aleeta. Ow'ebijanjaalo n'aleeta kanyeebwa, omulala n'aleeta amatama g'obute. Muba muli awo nga n'ow'empanda asize. Ate w'akasoli n'avaako emabega. Eyo nnimiro ebeera ya majangwa. Ekiseera kituuse tukkaanye ku mmere ya kikaaki ebala mu nnimiro Katonda gye yatukwasa. Abataka abaatukwasibwa balemeke kufa njala. Anti tuli ku katala lye baatukwasa tulime tubaze ku lwabwe. Emyaka 62 nga tuli ggwanga kkulu, buli omu alaba munne ng'omulabe. Omusitale gw'ebyo ebikkirizibwa n'ebitakkirizibwa tuli kukuba ddi? Obusika bwaffe tugenda kufuula obusika bw'abanafu ba lubojje, kubanga tutambulira mu mbeera buli omu ng'atya munne olw'ebigendererwa ebitali birambulukufu. Ssemateeka wa 95 twamuyuzaayuza dda. Ebisanja twabijjamu, emyaka twabijjamu, katusigalidde kujjako ddiba. Akiraba yeebuuza oba kisumuluzo oba muvubuka agonjuse nga tuli tumanya soola ky'okutte ng'okutte ssemateeka. Bwe nali nga ndi loopu nali ntandiseewo empuliziganya, waakiri mu abo abaagala enkyukakyuka tubeere n'eddoboozi limu ku ebyo bye twagala bikyuke mu ssemateeka nga tunadda mu kalulu. Waliwo bannaffe abagamba nti ebyakalulu temuli makulu, era mbawa ekitiibwa kubanga obulu tubukubye ne buvaamu musaayi na busamba ttuku. Waliwo bannaffe abagamba nti ebyakalulu temuli makulu, abandi bagamba nti akalulu kaluddewo tukanguyeko ffe twagala kulonda era obuwanguzi tubulengera bulengejja. Amaloboozi ago geetaaga okugatta ku lyange n'abo abalowooza nga nze. Twagala twetabe mu kalulu nga luwo ennongoosereza ez'omu ggundu mu ssemateeka wamu n'amateeka amalala ageyunze ku by'okulonda wamu n'enfuba egobererwa. Nsanyuse nnyo okulaba muganda wange Joseph Kabuleta, omukulembeze wa NEED. Ebirowoozo byombi goberera nnyo gwe omu ku bakulembeze mu ggwanga wataweereddwa budde. How can a nation discard its best brains? Ne batabawuliriza. Eggwanga likula mu myaka n'ebyenfuna naye nga bana mu ggwanga yaffe erabika yagaana, buli muntu akola bibye.
Muto wange Honorable Haruna Kasolo nkwaniriza kisoboka okusigala nge enkola gye tulimu banabaka parliament mbiwulire mwe muvunaanyizibwa kisoboka okuba nge enkola gye tulimu ya decentralization esobola okuleera enfuga n'enkola ey'okugabana obuyinza n'obuvunaanyizibwa centralization bw'abanga nansi mu ddwaliro asobola okuzaayisa omwana n'atamulya oba n'atamutunda bannayuganda basanyufu ku nnonda y'abakulembeze baabwe bannansi n'ebyenfuna basobola okulayira obunene bwa paalamenti ebimu ku birowoozo byange biri nti paalamenti nene nnyo tetugyetaaga munene bwayo ne bwe mba nga nze omu ku bafulumye naye neeweereza eggwanga naye ebirowoozo ebyetaaga okuwuliziganya nanga buli omu mwesimbu eri munne ng'abakulembeze betuli mu paalamenti towoozeeko ye abaffe rifari ali mu kisaawe wakati ng'akkiriza abazanyi abamu batambule n'effirimbi asobola okufa omupiira neguggwa mirembe ebyo tubirowoozeeko okusinga ebintu ebitwawula ne tufaananya ng'abantu katole ensonga zino n'endala nnyingi ezisigamye kuyamba eggwanga okutwandula ebigere ze njagala okumalyako ebiseera byange ebiddako omulimu si mwangu naye twazaalibwa kukola bisinga bwangu gwetaaga okwebuuza okuwuliziganya si naabo bokka be tukkaanya nabo ab'ekinywi wabula ne bannaffe be tuyita abalabe anti nabo ku busika bw'eggwanga balinako omugabo nandibadde olowooza nti babiyo bwenkanidda wakati mbutiitiizi n'obwannakigwanyizi n'abo bowulukeddeere lwange twetaaga obumalirivu okwolekeza obwanga ebizingamiza eggwanga mu by'obufuzi manyi abantu bangi abalowooza nga nze naye nga tebalina buvumu kwogera oba okwatula wakati mu mikwano gyabwe ebitagenda bulungi olaba oli agamba nti baŋŋaanya okujja okusaba ne weebuuza nti gwe obukulembeze tebwakutuuba olwo neyagambye nemwewuunya nti temugenda kusaba mpuuga ateeka atya okusaba kakati oyo erinnya lyayina kristu ewaffe eyo wali abasomesa ba katekisimu abasomesa omugigi gw'abakulu gwe tuyita ogw'abalonde e Masaka ndowooza tujja muweereza asome katekisimu y'abasooka n'amasakalamento saba kristu omuntu oyo nja mukuweereza nga mmaliriza tesobola kutya kubanga waliwo abalowooza nti ebyobufuzi babisibako olugo omunda ne wabweru nti bwe bakuwa olukusa oluyingira n'olufuluma faamu embeera eyo tugiyiseemu era teri kipya wabula ku mulundi guno tuyize ensobi zetuddiŋŋanye tetugenda kuziddamu tunoonya obumu bw'abannayuganda bonna abawulira nti waliwo ebizingamye waliwo okweyisaawo waliwo okwetona amaganzi waliwo n'okulya ensowole okuzaamu abantu baffe amaanyi nti ensigo y'ebyobufuzi erimu okujooga n'okutobola bannaffe ate ennaku zino mwegaseemu okuwa obusuulu n'envujjo kiba katikkiro tetugenda kugiganya kutojjera kubanga yabulabe eri ebigendera by'obukulembeze mu ggwanga lyaffe Uganda ne mu nsi yaffe Buganda wano njagala okwebaza babaka bannange abayimiridde nange ne beesaddaaka mu kaseera ke tuyiseemu ate ne basigala ku mazima sirina mubaka yenna gwe nali nkubidde essimu nti wange ntaasa ndi mu bulabe nagamba nti buli mubaka nja mumulekera obulamuzi bwe bw'anaddayo mu balonzi bamutegi bamubuuze nti olya mmere ki bw'oba oli mu paalamenti banno nga bakola oba okola ki tukuzeyo tukuwa ekisumuluzo weetaaga abakaasi ebyo nembirekera abalonzi abaalonda ababaka abo waliwo omu ava ebuddu ate musajja mukulu yagamba nti
yeshizimu chaina kumpuga abasikiriza nnyo boti babalaba akasajja bulikimu balabako anoga nti ono tumuweki yetaga kusulika mu kibanyi bamunyokeze muzuukizi tumukolere ki abaka abo njala okuba kubagiza n'abo abalonda njagala okusinzira wano e Buddu musaza eriya wa Uganda prime minister yasooka Ben Chwanuka Uganda nga yeetengeredde okoola buli ayagala eggwanga lino liwete ekkoona nga terigudde ekigo akize tutambule twogere twebulirire tusalewo ebikulu ebinaatuwa obusika obutaliimu kuyiwa musaayi twetaaga eddoboozi eririmu amazima obwetowaze obwenkanya era nga lya bumalirivu okuleekaana si bumalirivu wabula okusimba ensonga atali kutya ate naddala nga tetukolera mu kutya abalina obuyinza oba abalowooza nti be babugaba munnayuganda owa bulijjo ye wa mazima wabula akulemberwa bakuusana mpayipayi buli kiseera balina kye bayisaawo okutuusa oluwalo lw'obukulembeze tetugenda ku luwalo luno twolekedde kukola bya buvunaanyizibwa mu bukulembeze bwaffe tetunoonya bitiibwa oba kusinzibwa wabula okuzaawo essuubi ly'ensi yaffe teri mukisa mulalala kukola kino gwe guno waakiri ku mulembe gwaffe ffe abali wano wakati mu kukkiriza okwewa ekkataa lino twali kuwannaanya wadde kubaawo twali kuwannaanya wajja kubaawo ebijjagawanyi bwe tufuna obutakkaanya mu nkola tetulina kwegwa mu malaka katonda yatuwa emitwe teyatuwa nsumbi nti zaatika wabula emitwe omuli amagezi okukola obulamuzi nga bwe kiba kisaanidde nsaba tuve wano nga tutegedde nti n'abo abalina obuyinza abagwa mu kiti kya muganda wa Nkasolo nabo bubookya era bali ku bunkenke tulina amakubo asatu gokka ag'okubajjako agamu gasoboka agamu ga bulabe waliwo abalowooza nti tugende mu muddo omuwanvu nga gwe baagendamu waliwo abalowooza nti batwalenga abawalabu naye bakyogerako bwogeze bugumya mu mumwa waliwo naffe abalowooza ntusobola okunga bannayuganda abaagala enkyukakyuka ne bagenda ne bakuba akalulu nga tukyusiza amateeka ne basalawo omukulembeze gwe baagala ate n'alondebwa n'okulayira n'akola ki n'alayira njala kumaliriza nga nziramu okwebaza kereziya okukkiriza okusaba kwange ne famire yange ng'omwana waayo okutegeka okusaba kuno okw'okwebaza era nsaba mu kiki ekimu kereziya ereme kutya oba okutiisibwatiisibwa nga waliwo ensonga ezisaaga amazima n'obwerufu kuno kwe mmanyi nga kwe kuyitibwa kereziya n'obuvunaanyizibwa bwayo eri abantu bakatonda ssebo musinya nkwebaza nnyo okutuusa eddoboozi lya kereziya eitaliimu kasaakaala era eri abo abakkiriza obuvunaanyizibwa bw'okukulembera mu kaseera kanakazibu mbasaba temudda mabega buli wakati mu kuwandiika ebyafaayo ebirisomwa abaana n'abazzukulu kano ke kaseera okugjayo ekinyisi ky'obukulembeze mu bantu baffe era nga bwe nasuubiza abavubuka emyaka egiyise emyezi egiyise ngenda kubawa obudde okwongera namu okubabangula tukole ebyobufuzi ebigenda mu maaso si bya kinyumo nakunyumyamu nakwesanyusa kamalize nga nziramu ekibuuzo ekyo kya bannayuganda bangi era mbadde ndaba abantu abatambuza ebibuuzo mpuuga alangirira ki nzize wano okulangirira kisa kya katonda nti katonda njagala era ali nange era akyatambula nange beebuuza mpuuga ayagala ki ayagala bwa pulezidenti bwa Nuupu ayagala bwa ggwanga ayagala kukola kibiina kipya
Katika ambademu, mchuwandi ike. Kabademu kukubira. Elio nabi enyoke deku wa guru mbisobola. Munda wa mwobu cheko utabisobola. Mukasera kano. Ngenda kuobude okuno nyobu mu. Elia wabuetaga. Okuvambuli nsonda ya Uganda. Ngenda kukola gane buli muntu yenna ayagala enkyuka kyuka. Nga suna wakuteka mjejele buwa akalulu. Ebyo ufuzi biberemu echi nyusi na echi genderwa. Echi wale guanga mmasu. Zenamu okuvale ero. Transolu gendo limu echi genderwa. Okutase guanga liafe. Obusikabu afe. Buberemu wa muganyiro. Erandi muete gefunga mzukuru wa nsamba. Okubera wakati mutabalulu. Lubemu echi nyusi. Nomula mwa. Ebifo byonna mbade nyagala okubera mbibadde. Kabaka nakuwa obwami ku myaka abiri mugumu. Nobeera mbaka wa parliament ebisanja bisatu. N'okulemera banno mu parliament. Naliko ne ssente bw'abavubuka ku kyalo mwami njala. N'owa district ya Masaka. Ku myaka ana munaana. Mu kitundu kyaffe kino. N'atanjagala akkiriza nti that was new leadership. Bane bakyogera mukama. Njala kusinzira wano mbaite mwenna. Mukuru wange John Kenyon Lukyamuzi ne CP. Muganda wange owa need nsaba ojje wano ngenda kweda kiike mubuze ku bantu. John Kenyon bamumanyi bamulaba nnyo. Njagala kubasaba temuddayo kugenda kuvumangana. Temuddayo kukiinagana ng'abakulembeze. Temuddayo buli omu kuyisaamu ne lugayu. Muwuliziganye. Mumakati gamwe ngenda kubeeramu, sigenda kuwummula, Katonda kyampadde amagezi, sirina kinnuma, sisimagira, sibongootangako, sibayitaako kiwandiiko mu paapa ne ngamba nti saakirabye, buli kimu nkiraba era nkigoberera. Mange yansomesa okuwandiika ewaka n'okusoma, nsoma ate ne ntegeera, mange ne kitange bansomesa. Musenyori. Netonda tutu akade kanji. Baseo banadini, this kazi, nabalala. Mukade wange, kanon, venerable nkambo mugeru okuva kulutike kako. Tweyanza nya akade kanon. Abantu baffe, ebyo ufuzi, ebyo tiobo, kwa iba isemu nyo, tiba cha uli giza. Tiba cha bauli ya uzi, tiba uli giza. Baseo basasele doti okuva mburi nsonda ya Uganda. Wavudde buli dayisisi evuddemu omusaserdoti olw'omukolo guno obudde butono nandibadde mbanjula mwebale nnyo tuwakadde kano eggwanga lyetaaga buli muntu waali mu ddiini ye mu ggwanga lye okutegeera nti obudde buwungeera obudde buwungeera gwe oserengeta kibira omuntu gweyawaamagezi obudde babuwungeera otambula oddaluddawa. Bepongo olike mmandwa zewammwe obanga lubaala akuluma. Binamunyenye bikaaba ate oga nti ngenze kusennyanku. Mwebale nnyo omukwano abantu ba Katonda mwenna abavudde mu buli nsonda ya Buganda buli ssaza weeri wano olw'okwebaza obuweereza bwe nkoze. Obuweereza bwange tibadde buweereza bwa mutuukirivu. Bubadde bwa muweereza wa muntu akola ensobi. Buli lunaku ng'omukulembeze nsalawo ebintu kikumi. Nkola 100 decisions nga kumi oba abiri kuzo nsobi. Tezinfuula kapere. Zinjongera kutegeeza be nkulembera nti oyo muntu naye ayina amagezi agategeera. Era ekindi esoba n'okwebaza Katonda kwe kumwebaza okumpa amagezi ageeramula. Ne mmanya nti bwe nkola ensobi ng'amba nti ensobi. Bwe mba sikoze ensobi n'ennyonnyola kye nkoze atayinange nakokobereze n'ategeera nti okyayogera ge mazima. Njagala nkome wano nga nzaba okwebaza Mukama Katonda abankuumire. Wiki wa Katikkiro nkwebaza akadde k'otuwadde mmanyi oli ku bunkenke kubanga olina omulimu omunene ogw'okolera Obuganda mu nnaku ntono ezijja. Nkwebaza okutindiggana ab'ekitiibwa baminisita banywanyi bange. Mikono gyange wakaba parliament obudde butukutte. Thank you so much. Naweereza parliament yonna n'ekkiriza
Ndi mutawani wa Nsamba akoze obukulembeze bwe mu parliament. So sikweyisa unakuyeto na maganzi. My brother Joseph, come and use a minute. I want to assure you that your fight is my fight. But because you've come from far, use a minute and greet these people and assure them that we are going to walk this journey together. Thank you, Joseph. Abasemu nebali nyabo edachika bampaddemu atengenda kosemu norensonge yo mwena mbiti ya mwe mbawadde chitibwa era nzize wanolero okwebaza za katono mvudde oke sije mvudde neje mva mva hoima ebunyororo amanya ndaze ze Joseph Kiza Kabuleta Amoti. Na ye chinde se wanuru na kurwarero. Okweba za katonda wa munu ni muganda wa gono. Onareboma Matthias Mpuga Nsamba. Oruemi ya kebili ne chituru jina kukulaba kukungangu. Kukubelida no kuleta dignity mu leadership. Echo chikuru nyo. Era neba za katonororo. Nene chilela. E chinde se wanuru. Ngojeko kweba za katonda wa munawe. Echirale chinde sewano die subi ngabu ochoge deko no HT wa Medad Segona ngabu ya choge deko e subi ntitugenda kwa tila wamu tujewo obukule mbeze obwe nsikirano tuzewo obukule mbeze obulonde wabantu echo fena abaine ndozeyo wona woli fena tuja kutuka yo. Era bwe mpulidde nti oyina okwebaza n'engamba nina okugendayo olw'ensonga eyo kubanga endowooza yo ku nsonga eno nkimanyi n'endowooza y'abalala tulina banaffe wano be tuli nabo mu Holy Alliance Honorable Asumani Basalirwa Honorable Ken Chamuzi ali wano emabiga wange n'abalala Marike, Mike Marike, nabalala, tuwakula ya alliance. Fina tukeza kukula chitu chechimu. Kujawo obukulembeze obwensi kila. Kubanga Uganda tujagala. Njagala nga onarebo Nsamba wajagala. Nabalala wana okulawa ntisobola. Okuchusa fuga bilino liye. Tupatumele jine miaka jojo. Fe umunidi nga maliriza. Ogwaffe kugamba sente mu nsawo. Kubanga bwe natambula eggwanga lino nendi tabala nategeera nti Uganda si njavu n'akatono. Tetuli baavu. Actually, Uganda nsi ngagga nnyo naye waliwo abatukulemberera abalina omululu abaagwa mu bintu ne babirya ne batalowoozayo nti waliwo n'abalala ababyetaaga. So nore songeyo nze ngamba sente musawo ate kisoboka abantu okubeerawo mbulamu obweyagaza mu nsi ya feno Katonda yatuwa erimu obugagga kino nkero kyogera kankyogere mu luzungu. Uganda is blessed beneath the ground with extractives, minerals, oil and so many things. We are blessed on the ground with 50% of East Africa's arable land. We are blessed above the ground with the best weather that there is in all this region. But why are we poor? Answer yemu, poor leadership. Congratulations, my brother. God bless you so much. Ken, 1 minute. 1 minute. John Ken Richams is my name. Zenzize wano okutendereza owekitibwa Mpuga wenachika na ye mu parliament. Atende mbela na ye mu law school e Makerere. Webali obutatuswaza. Wetubango mtu ngono avude yo. Atukwatire ke gwanga lya feriterere democratically lwacho mufotola njagala kutendereza ebiseera byo mu parliament mbadde nze siriyo olusembye runo
na yenga tukwe gomba urwa development jozo kola notu kano kwa gala okavya prime minister Nabbanja amazika anya kugamba ko malirizanga ngamba ndiowe kitibwa mpuga ebigambo vyo vyo yogede wano tubitute nga bili serious tiwabao akutisa tisa kubamfa abakyali mu kisaawe tulowooza singa mpuga alemerako tujja kusobola okufunira eggwanga lino enfuga ya federo uganda yeyagale nolwesitekyo bagasande banasange mwetena mwe basitala okusitujja okwagisitira omusasitajja ostono omuzisitira katostonda omulusitungi abakusitume I have nothing useful to add. Katonda kuma sawa sajja kabaka. Engalo ezomugole wa feo mujaguza. Tumuwe engalonga za mwanguka.